Yes, yes. What's up, guys? My name is Robin Kisti, and you're watching Kisti TV right here. Telekamba Wulira unako rwalo Kisti TV eri Mukono. Atenga nze Mukono for something big. I don't just go somewhere for something small. I'm here for something big, and that's the unveiling of Mr. Phill Mukono Make. Omuyimbi yekayeka yeka bwatugambi, muyimbi yeko we Mukono. Osegera era bwe chidi era ngabo bo bade to my Mr. Phill kan subire to ono kukisi TV also so mulabira atengo gena ku supportinga music we Mr. Phill nga sense okula basebo nango kula bako kubana ngi mbade sikula bangako atengo ino kubanga nali kula byeko kubandi muyimbi wa kabi definitely no wechu chibade chimenya mate ko kubanga tonda bangako atenga nawe sikula bangako wonze sense okubera nga nkula byeko press conference egenze bulunji nyo oluyimba Kampala lunkoledde kwegamba lulinama anyi ruina amanyi naye nga twagala okwebaza okujoining a music industry because abantu we ba joining a music industry ina inspiration jo wabana banji nyo abato abatana bakujoining a industry eno kakati gwenga gwe mebibuzo binje bikubuzibwa ali ku press conference sonze chensingo kwagala okubuza music ono simwangu uwo kuyingiramu naye zikibuze chikuru strategy chi Jose na yo jolo wazanti no yo egena kuisa o kusinga kuba imbi abalala be Mukono oba kuba imbi abalala abe Uganda. Okuyimba okusoka kiba kitone. Abayimbi tuli bangi nnyo walo na abalowoza okuyimba nga tebannayimba. Walo na abayimbi abati okuyimba nga bagamba kyennino banyinzo kiyimbira abantu nekitabakolera. Naye buli kimu kugezaako. Tebasobola kumanya nti oli wakabi nga tovuddeyo kulaga kicho olina. Mr. Phill Mukono Make. Ndi mukaka funti ngenda nina chenja ulo kubanga music katonde chitone ya chimpa che chisoka sete kambwete katonda yampe chitone chitone katonda che yampa nyimba nze waandikira ate nyimba edobozi ndi mukaka fundi line liimba era ngenda kuyimbe nyimbe zinyumira abantu ate era ezimfulo wakabi ate abantu bagenda kunjagala njagala kubulira kubanga music wange teyesitaza Buli miaka jonna bajja kumunyumirwa bajja kumulaba bwe ziba video buli miaka jonna kwenda kubanga teyesitaza anyuma tavola ayigiriza asomesa sigenda kuyimba luyimba luwe mulo balwe sitazo balukola lutya kubanga jemva abasajja abe Mukono abanzimbye banzimbye kuyimba binyumira abantu ate bisomesa ate ibiba wesechitiwa Oina kantu kwa nukoteka ku linya diyo, Mr. Phill, Mukono Make. Mukono Make. Why do you make sure that you put Mukono Make ku linya diyo kwe gamba, mugasochi ugwamanyo kumeki nga chua nte chigamba Mukono Make kwe chidi ku linya diyo. Mukono Make oyo mule mezamulu ansonga, nzali wa Mukono. Atera nkulide Mukono. Atena abanzimbye be Mukono. Atera nsula Mukono. Nolwecho, I'm proud okubanti ndiwe Mukono. Atera nkoleddwa Mukono katugambe factory enkoze ngabo gamba nti eche chindu factory bachikolera gundi factory yange Mukono Make techija kuchuka it's not by registration by birth nazaliwa Mukono era abanzimbye be Mukono era ndi Mukono Make ate ndi proud abayimbi abasinga babade bambuze eri abayimbi abalala bave Mukono go wali olideyo muyimbi agamba nti Mukono Make kitegeeza tebali proud okugamba nti be Mukono bagamba ate tufe tuli be Kampala walone go gamba muva Mukono nawe takasonda aze siriwe Mukono nze nsula Kampala nze ni muyimbi ngenda kusula Mukono nsigale nga nsula Mukono naye nga nyimba atenga ndi wakabi atenga sivudde waka yeah All about music ono, music ono alimu entalo nyingi. Music ono, of course, tuchimainti no alimu competition. Kati, echivuzo shenjagalo kubuza, I think it's me getting you ready. Boliba, let's say for example, ofunye challenge, ajana agamba uyo yeita Mukono Make. Nange ndi Mukono Make atenza singa wo, oba najana triangle kuvola, wana triangle kukuisa amaso. Chichi chori prepared your collar over omuntu oyo ono muddamu otya kubanga music yono inokubera ko ready ku bintu ngebyo yeah chonchi manyi entalo jezili erambira ba ku tv ku radio stories ulira abayimbi balwanagana naye okweyita muko okugamba nti ndi Mukono Make si cheyita boyisi naye chendi Mukono Make omuyimbi kati oyo na anavayo nga agamanti ye muyimbi asingo kuyimbe Mukono
he or she has to prove me right. Nancy mm. or na. Ayimba ga lete music iwe amukube ku meza abawagizi batusalirewo. Oluno olutalo olunze lwengendo okulwana lwa kuyimba so sirwa ngumi. Oli agamba nti anepimamu alete music iwe twabike. Kuyimba lwa lutalo lwengendo okuzanyera lwendimu. Lutalo lwensobola lwa kuyimba lwebikonde sirusobola. Kakati message sembayo nyimbade njagalo ojiwe eri abaana bonna. Especially abe Mukono. Abali yonga bagala okuyimba naye nga tebanaba kufuna courage gwe gyolina. Message ki gyoba wa abaana abo? Message gyemba wa bekiririzemu. Bw'oba oli muyimbi ng'oli eyo nga tonaba kujja kweyanjula eri ggwanga oba eri nsi yonna wekkirizeemu teweetya kino ekitone kiba kirabo Katonda yaba akikuwadde. Teweetya va gy'oli gye weekwese mu kabada gigule ofulume olete music wo weyanjule nga misafiru bwe nkoze olwaleero ensi yonna njeyanjulidde mbalaze kye nnina n'olwekyo tebagwamu maanyi tebeetya baveyo kamera zibalabe n'ensi yonna ebategeere. Kati nga sinava wano kali akayimba ke Kampala kankoledde madenje gatukakubemu wano akapera oshegedde baviewers baffe bana ba Kese TV ate basobole nabo okategeera bulungi nnyo. Mr. Phill Mukono make Kampala olemwa ebintu bidduka bidduka misinde buli omwatoma alina na talina tosobola na kumanya. Kampala olemwa ebintu bidduka bidduka misinde buli omwatoma alina na talina tosobola na kumanya. Wabera yabagaga na batalina abalina golofa nezikalina abalina fitina nabagaliza nabo nkugambye chiri Kampala kano kafuna kano tekafuna banzi ba sente za mama. Kampala nkulabyo gagawaza banji ne wankubadde banji bonyaze siringi mu Kampala bakole nyo bafuna kitono choka bafune kinene bakola katono kati Kampala tutese nze bwenzijanga Kampala tondobesa. Banage Kampala ejude abalobesa naye ngambadde njagala okubaniriza Mr. Phill Mukono make mumulabide wana ku Kiss TV era njagala mu supporting kubanga ali proud okubera owe Mukono dala mu abe Mukono temwe buzabuza mu supporting omwami ono ati music e Mukono. Arena fe Kampala tugena ku tugena ku supporting Kiss TV on Robin wakabinyo saba muwagire Kiss TV eno nze Mr. Phill Mukono make mujibereko eno TV ya amanyi ya dala igwanga lunadi jiraba nsiyo nejiraba mujiwagire temujivako mujifollowing nalo Mr. Phill Mukono make Kiss TV.